waliwo omwana muto ayitibwa Ibn Abbas, sahaba wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaali kaana kato, Nabbi naakalabamu ekyama, naamulabamu nti omwana ono ajja kuba wa mugaso nnyo mu maaso. Era omubaka sallallahu alaihi wasallam yamusabira edduwa naga nti allahumma faqihuhu fi ddin, Allah omwana ono mufuule kakensa mu ddiini. Waallimuhu ta'wil, omuyigirize n'okunnyonnyola ekitabo ky'Okur'aan. Ibn Abbas yali mwana muto naye nga mugezi nnyo, era olunaku lumwa akyalako mu maka ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu maka ga Nabbi mwalimu maama w'omuto, baali bamuyita Maimuna. Aba maama we muto kakati bwakyala mu maka ga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mukyala wa Nabi sallallahu alaihi wasallam, fasalla rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-isha, Nabbi yasala salatu al-isha. Bwamala okusaala salatu al-isha, omuvubuka yakyadde eri Nabbi sallallahu alaihi wasallam. Omwana omuto bw'aba akyadde ku ssaawa eyo, gwe ki ky'oba omukolera baada al-isha? Naam, mugenyi omuteekerateekera wakola ki? Wakwebaka. Bamulaga wa wagenda okusula, naye yalaga nti tazze kwebaka, ayina ensonga ennene emuleese mu maka ga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwe yatuuka qaal Ibn Abbas, atugamba nti bwe najja omubaka sallallahu alaihi wasallam yamala okusaala isha, yazuukuka yasaala n'ayimirira n'atandika okusaala layl, yasaala arba rakaat, omubaka yasaalira akanya. Bw'asaalira akanya nange ne nnyimirira emabegawe, naye bwe nali nnyimiridde nayimirira ku mukono ogutali mutuufu. Mwana muto, bwe mba musadde babiri, gwe ma'mum omugoberezi oyimirira ku mukono ki? Naam, gwa ddyo, ku ddyo wa imamu, si bwe guli? Kati Ibn Abbas bwe yajja yayimirira ku kkono, Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amukwata okutu, amukwata kutu n'amukyusa n'amuzze, ne batandika eswala. Walo kye tutaleese mu kisa eyo nti omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamala okusaalirako ezo ne yeebakamu, bw'amala okwebakamu n'addamu ekiro n'akola ki? N'azuukuka. Ibn Abbas yali teyeebase, bwe yalaba Nabbi ng'azuukuse, Nabbi yagenda awaali amazzi ga wudhu ng'olwali bonaga nti agenze ku ttaapu. Bwe yatuuka ku ttaapu, Nabbi yazuukuka bw'ati n'ayisa engalo mu maaso ne yeesiimuula n'asoma ne ayat, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubi. Tusakunkame ayat, bwe yamala Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'agenda afuna wudhu, najja asaala n'omwana omuto ono najja naye n'ayimirira. Yagenda naye yakola Nabbi bye yakola sallallahu alaihi wasallam, yayisa engalo mu maaso naye n'asoma, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli.